Ezengalo tezimala dala za Katikkiro ziba nnyingi okusingako. Twaniriza Oweekitiibwa Katikkiro ku mukolo guno. Oweekitiibwa Katikkiro nzikiriza nti tugenda okuyimba oluyimba lw'eggwanga ate era n'ekitiibwa ky'eggwanga kya Buganda. Omukungu ono, our future in thy hands, united free. Ssebo Masekatiigo ku lujja olukuliraanye Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu ye minisita waffe akulira abavubuka ebyemizannyo ate nga ye mmeeya ow'essayidi eyo gy'osula endejje yoyo mmeeya wa Ssebo. Nsabira nkwajulire FUFA yatusindikidde dda omukulu Kiiza Nicholas ng'ono ye deputy CEO ow'omupiira era ng'atiikiridde CEO wa FUFA omukulu Edgar Watson nga ye mwami Kiiza Nicholas. Ssebo tusanyusa okukulaba. Era Ssebo Katikkiro twagala okwaniriza MD wa Airtel omukulu Manoj Mulal. Ssebo you're most welcome. Era twaniriza omukyala Gulumi Immaculate ngono ye Chief Manager Marketing and Branding owa Centenary Bank. You are most welcome. Era twaniriza Mwami Nsereko atudde awo. Mwami Nsereko yabatakasa era ye faamu eyo ya football pitch that will host this tournament at international level, to be able to bring out the beauty and excellent language that you feel will be able to be accommodated, and to also welcome you officially with the brand of the kingdom for your first service here. Please join me to welcome the new managing director, Beatrice Sanamori, to come and speak to us. Very good morning to all of you. I am honored to be here this morning to launch the prestigious Sastra Cup tournament. Sastra Cup is an annual Uganda tournament played since 2004, featuring 19 different Uganda Kingdom regions, both consecutive years. And Airtel is associated with the Uganda Kingdom and we are Airtel, we believe football is more than just a game. It's a platform for a lot of young people to dream big, brings hundreds of talented players across the country and the world, and it instills values such as hard work, discipline and teamwork, the values that players have backed on to transform the life for the better. Our involvement in Ugandan football extends beyond this prestigious tournament, this cultural event. Over the years, we have boosted football talent development through our Airtel Rising Stars, youth program which has seen many young players get opportunities to participate in club and national team soccer, and has propelled others to greater heights on the international scene. Besides that, we have also invested in football at the national level through our ongoing sponsorship of the Uganda national team, the Ugandan Cranes. And I think that this is going to be a continuous engagement from the side of Airtel in Uganda. As I conclude, allow me to thank the Uganda Kingdom for the consistent commitment and continued support towards the tournament, especially this year with the COVID-19 hindrance.
Centenary Bank tulina essanyu lya nsusso okubeera nti obwakabaka bwa Buganda bwazzeemu ne bututeekamu obwesige. Obwesige obwo ne basalawo nti tuddemu tukwatagane nabo okuvujjirira emipiira gino. Centenary Bank mugimanyi bank kasangaawo, banki yammwe, abantu aba bulijjo, abantu abakola ebintu ebya bulijjo ebigasa omuntu owa bulijjo, abantu ba Ssaabasajja abasinga. Era ssente zammwe muzitereka naffe, mwewola naffe, era tulina essanyu lya nsusso buli kiseera okuba nti tukwatagana ne Buganda kuba nti emirimu gya Ssaabasajja gigenda mu maaso n'emirimu gyammwe ng'abantu gigenda mu maaso. Kati noffe omulamu ogw'omwaka Buganda Kingdom gwe yalonze okulwanyisiza awamu mu Kenenya kutukoze bulungi nga Centenary Bank kuba tujja kukkiriziganya wamu Ssebo Katikkiro Mukenenya akutte buli famire yonna nga tukoze bubi ng'eggwanga tukoze bubi ng'abantu. Kale nga Centenary Bank bannaffe bagamba Abaganda nti akaabirako naawe omulaki gubikwatako. Tusanyuse nnyo okuba nti obwakabaka bwa Buganda bwalonze omulamu ogwo era tuwagira twakaza endagaano yaffe naffe obujja olw'emyaka 3 tubadde mu masagaza gano nga tuvijjirira emyaka 5 giyise. Obwera mu Centenary Bank bwekukwase mu Katikkiro n'ettiimu yo. Centenary Bank egenda kusigala ng'evujjirira emizannyo egyo kubanga emiramwa gyaffe gikwataganira ddala n'emiramwa egya Centenary Bank okuba nti tuyamba omuntu oyo wa Ssaabasajja n'eggwanga lino okugenda mu maaso nga tuyita mu mizannyo ng'emipiira n'ebintu ebirala bye tukwataganamu n'Obwakabaka bwa Buganda. Ssebo n'ebigambo ebyo twagaliza ndowooza ttiimu zonna ezigenda okuwakana ku mizannyo gino muli bawanguzi kuba wootuukira wano era oba muwanguzi. Kale ffe nga Centenary Bank tugamba tujja kubeera nammwe, tujja kutambula nammwe, gye tunaaba tusobodde tunaagiraba, gye tutaba tusobodde tujja kugiraba ku mitimbagano. Tusaba Mukama atuyambe tuobservinge ab'ebyobulamu bye batugambye, social distance n'ebirala, okumasikinga tusobole okukuma obulamu. Ssaabasajja awangaale. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Naye empaka z'amasaza zigenda kusambibwa mu 2020. Tukubire engalo ez'amaanyi Mukama nga tumwebaza olw'ekyo. Kakati ngenda kusaba ssentebe w'amasaza Ssebo olukiiko
bagenda okukwasa olukiiko kansabe ssentebe w'amasaza ssentebe olukiiko olw'empaka zino engalo banyabo ne bassebo ng'ekikopo kikomyewo mu lukiiko oluteekateeka empaka zino kitegeeza nti n'abamwaka guno 2020 nabo bajja kuwangula ekikopo olw'okukigaba ng'era kirabika bulungi tweyanze nnyo tweyanze kanyaliriza ssentebe w'empaka zino ez'amasaza agenda kwogerako olukiiko luno. Abavubuka emizannyo n'okwewummuza w'ekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu, abavujjirizi baffe abali wano nga bwe babamenye mwenna, abaami ab'amasaza kama baffe abaddukanya amatiimu ag'amasaza gano, abantu mwenna mu biti byammwe baseerabidde Federation of Uganda Football Association kikiiriddwa CEO ne Buganda Region Football Association kikiiriddwa ssentebe omwami Andrew Kaweesa, banyabo ne bassebo. Omwaka guno 2020 guwezezza embulu 16 empaka zino zitegekebwa okuva Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II ng'azizizaawo, era Mukama we Katikkiro guno gwe mwaka ogwokusatu batuteeka mu nkola enteekateeka nnamutaayiika y'okutumbula omuzannyo gw'omupiira mu Bwakabaka bwa Buganda. Empaka zino zakwetabamu amasaza 18. Mukama wange ekiseera kinaaba kituuse bajja kujja bawo obweyamo mu maaso go, naye nzikiriza tegeeze nti abaami ab'amasaza baatukwasa tutuddukanye n'ab'amatiimu, tugaddukanye n'ab'empaka zino, era bonna weebali wano nja kusaba mu kiseera ekiddako olabe engeri gye bakiikiriddwamu. Zaakuzannyibwa n'ebibinja bina, ebibinja bino byaggulwamu agamu ku mannya g'ebizimbe ebikulu mu Bwakabaka n'ekigendererwa ekyokumanyisa abantu ba Buganda naddala emiti emito obukulu n'ebyafaayo by'ebintu by'ebizimbe bino. Ebibinja bino byasengekebwa bw'ebiti wakati mu kulonda obululu. Ekibinja ekisooka ekibinja kya Butikkiro nga kirimu amasaza Bulemeezi, Singo, Buluuli, Mawogola ne Butambala. Ekibinja ekyokubiri ye Masengere, mulimu amasaza Kyaddondo, Bugerere, Kooki ne Mawokota. Ekibinja kya Bulange kirimu Busiro, Buvuma, Kyaggwe, Buweekula ne Busujju. Ekibinja kya Muganzirwazza kirimu Buddu, Ssese, Gomba ne Kabula. Mukama we Katikkiro empaka zino zigenda kuzannyibwa mu nkola ey'olusisinkana lumu nga tukyali mutendera gw'ebibinja. Olwo wajja kubeerawo okusirisizaawo tunaatuuka mutendera gwa quarter finals ne semi finals. Empiira gyonna gigenda kuzannyibwa ku kisaawe kimu ekya Fufa Technical Center kisangibwa mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ekyaggwe. Era kino kirikoleddwa bwe kityo olw'embeera eri mu ggwanga ne mu nsi yonna ey'ekirwadde kino ekya COVID-19 wamu n'embeera ey'omuggalo. Tukubiriza abakulembeze ba ttiimu okusoma obulungi amateeka n'okugassa mu nkola okusobola okuyita mu mbeera eno mu bulungi. Mukama wange olukiiko luteeseteese
amateeka agafuga empaka z'omwaka 2020 n'obwegendereza okusobola okulamula empaka wamu n'okugyayo ebigendererwa bya Ssaabasajja Kabaka byatandisaawo empaka. Amateeka tugeesigamiza ku nnamutaayiika w'okutumbula omuzannyo gw'omupiira Obwakabaka bwa Buganda wamu n'amateeka ga FUFA, CAF ne FIFA. Era tugenda kugoberera ennambika y'ebyobulamu mu kuziyiza ensaasaanya y'akawuka ka COVID-19. Twebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'obulamu, twebaza nnyo Katonda olw'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, ate era twebaza nnyo Minisita wa gavumenti ez'ebitundu, kabineti y'Obwakabaka, abaami b'amasaza n'obukiiko obuddukanya omupiira gw'amasaza. Tubeebaza nnyo olw'obuwagizi bwammwe. Twebaza bannamikago abatukwatiddeko okulaba ng'empaka zino ez'omwaka 2020 zibeerawo era nga bebamenyeddwa wano. Kamange nzikiriza neebaze nnyo olukiiko lwetambuza nalwo batuteekateeka empaka zino, nga nze Ssejjengo Sulaiman ze Ssentebe, kama wange wampa mukulu Saanu Mpiima ono ye mumyuka wa Ssentebe avunaanyizibwa ku nsonga z'obukulembeze, ate omukulu Festus Kirumira ye mumyuka wa Ssentebe avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyekikugu. Olukiiko lirina omuwandiisi ow'ekitiibwa oba Honorable Nsanja Patrick ye muwandiisi waalwo, n'omumyuka we omukulu Bikeka Franka yoyo. Tulina omuwanika owatukwasa ye omukulu Kitaka Francis ye muwanika w'olukiiko luno. Tulina avunaanyizibwa eby'amawulire mukyala Farida Bongole, naye omulimu agukoze bulungi. Kama wange tulina bammemba ab'enjawulo nga Oweekitiibwa Kiyemba Hassan, ono yavunaanyizibwa ku bya protocol lukiiko lwaffe. Tulina na mukulu Adam Sematiko nga ye muwandiisi ye sports officer mu Bwakabaka. Mukama wange ne Saddam Sebwira ali mu ggwandiisizo lyaffe ery'empaka zino era omulimu agukoze bulungi. Njagala mu maaso g'okwebaza nnyo abaddukanya amatiimu. Abaddukanya amatiimu bano tutambula nabo bulungi nnyo. Amatiimu gonna galonda abantu naye bakulembeza nnyo obukugu, era njagala kwebaza nnyo abaami ab'amasaza abo kubanga batunuulidde pulaani eno n'obwegendereza era batuwadde abantu abatuufu okutambuza nabo empaka tulinawo okwemulugunya. Njagala kwebaza nnyo Federation of Uganda Football Association. Empaka zino zibadde zijja tukaluubirira nnyo, oba olyawo ne batuuse na wano naddala ku mulundi guno. Naye ffe badde naffe, etambudde naffe mu buli kimu ne batwanguyiza omulimu guno. Nsaba okkirize mu kadakiika kano nte CEO wa FUFA ate atuuse obubaka bwa pulezidenti wa FUFA kubanga tutambudde nabo ate era tukyatambula nabo. Neyanziza nnyo neyanziza Waka ebyemizannyo abavubuka awamu n'ebyobufuzi obujja ebiri gyaffe. The sponsors, invited guests, ladies and gentlemen, protocol observed. In the interest of time, I'll use one language, the English language. My name is Nicholas Kiza, Deputy Chief Executive Officer of FUFA, in charge of football, and also the chairman of the FUFA team, liaising with the Masaza Competition Organizing Committee. I want to deliver greetings from the Chief Executive Officer of FUFA, Edgar Watson, who should have been with us here, but because of other commitments, he has entrusted me to represent him, and I think I'll be able to do so. FUFA is very gratified to associate with the Obwakabaka bwa Buganda in various aspects. As the Baganda say, muno mukabi ye muno dala. At this point in time, there is no way FUFA would have disregarded the Masaza competition because of the prevailing pandemic. As we grieve with those who have lost their dear ones, the COVID-19 pandemic, we would like to associate ourselves to thanking the government of the Republic of Uganda for having allowed us, after a long time of lockdown, to resume football activities. In the same vein, we want to associate with the new normal
In the English language, the word negative is less desirable, and the word positive is more desirable. And under the new normal, when you undertake a PCR test and the result is negative, that is the positive thing. That is the desirable result. And yet, when you undertake the same test and you get a positive result, that is the undesirable result. Therefore, we want to call upon everybody to accept the new normal, where negative is good and positive is not. And bear with ourselves and observe the guidelines of government and also of FIFA, and CAF. One of the bad things that will happen under this Masasa competition this year is that we shall not have fans in the stadium. However, I'm delighted that the Waka Waka wa Uganda have always litigated certain issues and they have PBS television. We want to call upon the organizing committee and PBS television to assist us in this endeavor to ensure that all the matches are relayed live on PBS television, so that when Bulemes is playing, the couple does not have to fight to get onto the stadium. He can sit back home, he can sit in the Lubiri and also watch these matches as they are played. Secondly, we will have to endeavor a COVID test for all the players, for all the essential staff that will be associated with this competition. Unfortunately, the positive test, which should have been desirable, will not allow anybody to get near to the team or participate in the competition. We have discussed with the Masasa Organizing Committee and agreed on the basic regulations, and we hope that the teams that are participating will abide by these regulations. A number of new things have been introduced. One of them is that the team will be allowed to have 5 substitutes, but on 3 occasions. That will be explained in detail by the organizing committee to the participating teams because of, again, the pandemic. Our bodies are not yet back to fitness, so we allow as much opportunity to our teams as possible, hence the introduction of the 5 substitutes. The rest of the standard operating procedures are normal. We need to bear with them. If you're not on the playing field, you have a mask on, covering your mouth and nose, and the like. You have to wash your hands every time and again. You have to observe basic hygiene. We want to encourage the Masasa Committee that we shall be by their side as the Federation of Uganda Football Associations, and we shall always be there to help them. We have nominated 3 persons to be directly involved, and we shall be handing them over to the committee in a meeting on Monday, I think, on Monday at Bulange. And these will give the technical expertise and also logistical support. My unit will observe at the back end and also monitor the progress of the competition. We want to have this competition in line with what the government has directed us to do. I want also to take this opportunity, Katikiro, to relay greetings from the former president, who would also have wished to be here, but you know the current situation and his own desired role in the Republic of Uganda is not able to be with us, but he is with us in spirit. And I also saw to Airtel, I'm sorry, representative from Centenary Bank, all our sponsors here present, ladies and gentlemen, protocol observed. Sekabembe Henry Ben, Minister in charge of Sports, Youth and Recreation. We gather here for the 16th time to launch this tournament in rather challenging times, ladies and gentlemen, having been hit hard by the COVID-19 pandemic, which has not spared sports. One may wonder as to why big establishments like Airtel, Centenary Bank, UNAIDS, FUFA, and all others may have taken a hard but befitting decision to partner with the best traditional institution
within the region, when corporate responsibility would have driven them to cost cut and downsize, to maximize profits and ensure corporate excellence objectives, ladies and gentlemen. That is the fight against AIDS by putting men at the core in this fight under the theme, Men Against AIDS, to save the girl child. 2, we are striving to stop domestic violence. Take note, these two are not mutually exclusive. The new chief executive and Airtel and everybody who is attending this function and joining us for the first time, they have joined an institution which has never settled for anything average. An institution striving each day and hour to be the best as to remain the first. An institution mindful of the fact that excellence has never been a gift. Each day here at the Kingdom headquarters and within 18 counties, we strive to work with this in mind. Let us team resources further to make sure we develop this brand. May I take this opportunity to thank the Federation, that's FUFA, for accepting us to have this tournament this year and for whatever they have done to make it a success. Basole banyabu, obigambo bisikirize okusookera ddala tubadde twebaza abavugiriza abo era nga tubaaniriza. Tweyanzizza nnyo nnyini ddala okuvinira ddala ku Airtel, Centenary Bank n'abalala mwenna n'abaffe abali mu Uganda Navigator Foundation, BBS, CBS, olwa byonna emukoze okusobola okulaba nti omwaka guno ekitali kya bulijjo Federation esinga obaolyawo kizizza okulemerera okukola okulaba nti ekikopo ky'omwaka guno weekiri era kigenda kuzanyibwa. Tweyanze omwaka guno ng'ogyeko ebirubirwa byaffe biri bye tumanyi obulungi, amaanyi gaffe gonna tugatadde okulwanyisa Mukenenya nga tukulembeza abaami mu lutabaalo l'okutaasa abaana ab'obuwala. Mu kwera eribu nga tukendeeza obutabanguko oba obusambattuko mu maka. Twetegese bulungi era tulowooza nti bwekigenda okukola ekyekukola kijja kusoboka okulaba nti tunamenti eno basebo ne banyabo etambula bulungi. Mu bufunze muzikirize neebaze nnyo Obwakabaka, Mukama wange Katikkiro ne kabineeti yo olwa bino byegenda okusoma ng'Obwakabaka nga bukolagana ne bannamikago bano ne buvuddeyo bye tugenda okukola okulaba nti ekikopo kino mu kusoomozebwa kwonna kubaawo. Ekisooka okukebeza abazannyi bonna ekirwadde kino ekya ssennyiga korona. Ekyokubiri, okusuza amatiimu gonna mu FUFA Technical Center enjeru nga tukolagana ne banafu abafufa. Ekyokusatu, okuvunaanyizibwa ku byekisaawe byonna enjeru bigenda kukolwako Obwakabaka. Ekyokuna, okuliisa amatiimu gonna nga gali mu mpaka zino enjeru. Ekyokutaano, okusasulira amatiimu gonna ensimbi ez'okwewandiisa mu kikopo kino. Ekyomukaaga, Obwakabaka bukola kyonna ekisoboka okulaba nti omupiira guno gujja kulagibwa butereevu ku BBS Terefine. Ekyomusanvu, Mukama wange Katikkiro buli ssaza eriri wano ligenda kuweebwa obukadde 4 olwaleero. Ensimbi zino za kubayambako okweteekateeka n'okutambuza amatiimu. Ekyokutaano kyeyogerera emijoozi, emipiira, abakomonsi ba finigo basasula ne byonna bitwaliddwa Obwakabaka. Nga neebaza bannange ab'amasaza okutukwatirako mu kwanirira ttiimu zino wansi eyo mu masaza mbasaba ki? Buganda bonna n'abantu bonna amatiimu gano gakyayina ebisoomoozo bingiko ng'okusasulira ensako y'abazannyi n'ebirala. Nolwekyo njagala kusaba amasaza gonna abantu bagizi b'emipiira gino wansi eyo muyambeko okulaba ti emipiira gino gisambwa nga muyambako ebyo ffe nga Obwakabaka ebitasobodde kukola. Mukama wange waliwo okwemulugunya nga maliriza okuva mu ebika
balowooza ntufudde ku masaza kokka oba mukulembeze mubi nnyo era agimagana bubi okulinnya muganga okugezesa mbi tosobola ng'ogezesa omuga teza kuteekawo bigere byombi tugumiikirize tulabe kino bwe kigenda okutambula bwe kinaaba kitambudde bulungi tujja kusobola okuddayo omwaka ogujja tunaba tukyali mu mbeera eno okunona ku bika amasomero n'emizannyo gyonna ebirala baliriza nga nziramu okwebaza kufa ekisobozesa okuba embeera eno era etukkiriza ne Banagama National Council Sports era njagala okuwera mu maaso gaabwe olw'Obwakabaka tujja kwongera okuzimba enkolagana eno etojere tulabe nga tuzimba emizannyo so tetugenda buvuganya ebigambo ebyo mukama wange Katikkiro etteekateeka eri wano ogenda kusooka oyogereko ekibiina kino bwe tunaamaliriza mukama waffe onooba okkiriza ogabe ebintu bino amatiimu gonna weebiri era byategekeddwa nga bigenda gabiro tweyanziza. Emyaka egyayita mingi mpozi okutuukira ddala kati ku mulembe Omutebi twalowoozanga nti ebyemizannyo byakwesanyusaamu bwesanyusa. Mu masomero eyo waabangayo n'endowooza nti abaana abatamanyi kubala n'Olungereza ne saayansi be bajja okusamba omupiira. Endowooza eyo mu masomero mangi yaliyo era bwe baalabanga omwana amanye emizannyo ng'asumagira olweggulo omwana kugenda mu kisaawa nti olinze mupiira. Omulembe Omutebi guse n'ebyagwo ebipya n'okubangula abantu era kaakati tukimanyi nti ekimu ku by'obugagga ebisinga Uganda byerina emizannyo. Atannakimanya tatunakuyingira mulembe guno Omutebi. Ebyemizannyo kya bugagga kubanga okusooka byonna kyesigamizibwa ku kitone. Teri bugagga muntu bw'abeera nabwo ng'obwo obumwekweseemu mu bitone by'alina bw'abivumbula n'abikozesa aba muzibu nnyo okuvuganya naye. Awo nno twagala abavubuka naddala bakizibu okusamba omupiira ng'oli myaka ng'egyange mpozi nga nsamba banebaani abanenkana wano naye abanenkana tebansobola kubanga bandi tebakola ddwiro. Abavubuka twagala bavumbula ebitone byabwe budde nga bukyala kibayamba okwezimba. Emizannyo gigatta abantu awatali kufa ku byabufuzi oba mawanga. Omuntu yekka gwe nalaba omukulembeze atalaba mugaso gwa mizannyo kugatta abantu ye President Donald Trump abeera ayumbayumba n'abazannyi mu Amerika abawakanya enkola ye so nga ate yandibadde abasembeza busembeza eggwanga lyonna alikumekumewamu naye omuwendo yakusasudde bamukasuseegwe butategeera nti emizannyo gigatta abantu awatali kufa ku byabufuzi awatali kufa ku mawanga. Omupiira gufuula ba Luganda era simanyi oba waliwo omupiira ogujjayo ekyo ng'omupiira gw'amasaza. Emizannyo gitutuusa mu nsi yonna era sirowooza nti waliwo ekintu ekitumbula erinnya lya Uganda ng'emizannyo. Dennis Onyanga abeera South Africa n'akwata goal club ye n'ewangu ne bagamba oyo munnauganda era bw'obuuza abantu be South Africa 8 basatu bamanyi Dennis Onyanga. Simanyi oba bwe ngenda bayinza okuntegeera nti so nga nange nyina obuzito bwange wano. Farouk Mia kakati ali eyo Bulaaya
n'ayamba ttiimu ye eyo gyali oba alihangale Taki abantu b'ettake basosoze bazibu be mulaba abo naye bagamba nti oyo avaawa ava Uganda. Stephen Kiprotich, Joshua Cheptegei, Halima Nakai batutadde ku maapu z'ensi yonna okusinga amakubo amalala ge twandikozesezza. N'olwekyo kwagala naddala mu mulembe guno omutebe emizannyo gitunuulirwe ng'ekyobugagga oba n'ekyobugagga okikwata bulungi. Ebyo mwapulira eyo babangayo giraasi gye batereka ey'abagenyi abazito oba byabangayo ewamu nnyo ebeera eri mu kasonda eri mu kabada giraasi y'abagenyi oba abagenyi baba bwanywera ku giraasi abala kubanywera amazzi tegayita kumumira. Kyabugagga okikwata bulungi, ekyobugagga okikulaakulanya. Akagero mukamanyi kano aka Bayibuli buli gwe baweeza entandikwa n'azisimira mu ttaka. Ekyobugagga okikulaakulanya. Tulina okwagazisa abato n'abavubuka ekyobugagga kino era ffenna tulina kyettanira. Tuli mu mbeera ya ssennyiga korona nga bwe mumanyi era yatulemesa okutandika emipiira gino mu budde nga bwe kyandibadde. Naye tuli bamalirivu okusamba omupiira guno mu mbeera eno empya eriwo. Bwe ntyo nkubiriza abantu ba Buganda ne bannayuganda bonna abanyumi b'emizannyo okugoberera emipiira terefayina. Simanyi oba n'emikutu emirala gigenda kulaga omupiira guno, naye mugoberere omupiira ku TV. Kubanga enswa bw'ekyusa amaaso anaawe okyusa envubo. Tetujja kubeera awo kaaba butagwa ng'ate tulina engeri gye tusobola okunyumira omupiira guno olwa tekinologiya. Anti omulembe omukebera tekinologiya. N'olwekyo terefayina tujja kulaba omupiira fe abava ewuddu ng'ekikopo tukijja kuba ebulemeezi. Kangaawo mulabye nabagamba oba mwagala tutegeere tulina obusobozi ekikopo mukiddemu tutegeere tebali lukisakisa. Naye nange mbeweredde naye nekasujja awera naye katambala awera ne Muteese Mawogolo awera n'ebisaawe yabikoze. Njagala nnyo okwebaza abavujjirizi baffe baboogedde dda bali wano. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Neebaza ab'amasaza okuwaayo obudde bwammwe, amagezi gammwe, obutetenkanya ssebo mbuubi ku luno nkwagala okulaba. Nagende ebuvuma nendaba amaanyi g'ebizinga by'ebuvuma. Waliwo ebizinga by'ebuvuma mwe bye mutatuukangamu, eyo bayitayo by'abaana. Simanyi oba waliwo ab'amasaza abali wano abaali batuseke eby'abaana. Ebizinga by'amaanyi nnyo ebyo omupiira gubalema okutya. Awo nno nammwe mbeesunze. Njagala okwebaza n'abateesiteesi bassebo mwebale nnyo ne bannyabo mwebale ddala. Nze nnyabo alimu omu Farida Bombole baŋŋambye mugole nti yampita ku mbaga naye kale ekikuliko nga bw'oteekateeka empaka z'amazima. bwe batyo. In a special way, welcome the Masaza Cup Tournament 2020 launched. Nessanyu lingi n'okulangirira nti amasaza ngakuddewo 2-2 zezigenda okuggulawo empaka z'omwaka guno. Essaawa eno banyabo ne bassebo Katikkiro asayininga okulaga nti empaka zino azikkiriza asayinize n'okumupiira empaka zino zakuzanyibwa omwaka guno. Ekigenda okuddako buli ttiimu Katikkiro agenda gikwasa amateeka. Buli ttiimu Katikkiro ajja gikwasa amateeka. Kampite omukungu Kawadwa wandize wano tukwasaganya ekyaddamu tekisi zino. Tukyasayininga bakuponsa nabo basayininga okulaga nti nno
empaka zino ez'ebbiri abiri baziri wakati. Ekigenda okuddako abavugirizi bano bagenda kukwasa Katikkiro checks zino, dame checks okulaga nti no bagenda kuteeka ssente to fund the Masaza Cup 2020. Katikkiro bamukwasiza dame check ya bukadde 496 ng'ezo miliyoni zonna mu mpaka zino ez'Amasaza Cup era Centenary emaze ogimukwasa. Tuyenze nyo tuyenze. Aba Airtel nabo bagenda kuleeta dame check yaabwe. Aba Airtel bagenda ku aba Kande Poultry Farm mujje aba Kande Poultry Farm nabo bakwasiza Katikkiro check ya bukadde 45 bwe batadde mu mpaka zino ez'Amasaza Cup. Tuyenze nnyo Kande Poultry Farm. Abo poultry babo balunzi ba nkoko. Tweyanza nnyo tweyanzege Kande Poultry Farm ngero mukulu Nsereko basajja bambwe amazoji mukwasa basajja balaba mukulu Nsereko amaze okukwasa Katikkiro check. Airtel nayo egenda okukwasa Katikkiro dame check ya sente nyingi nnyo, ndaba ya bukadde 65 ze batadde mu mpaka zino z'omwaka 2020 aba Airtel ze batuwadde tulabe ng'empaka zino zibeerawo. Ekigenda okuddako banyabo ne bassebo buli ssaza ligenda kujja okuwera mu maaso ga Katikkiro nti ligenda okwetaba mu mpaka z'omwaka. Mawogola Bululi wali Don't sit and Bululi Kutambala yangwa katugenze ku kibinja ky'amasengere kya Dondo. Kutambala kya Dondo Ugerere nawe beera wano kumpi. bano nagola kati wano naye Yusuf kya Dondo Ugerere Arua Ugerere jangu wano Ugerere Kochi Maokota kansabe Ugerere Kochi Maokota no Kochi Maokota abantu basi kamera yo kuri mujingi zabo kanayingira mu yakusayo yokoya yo kusema ekibinja Bulange Busiro jangu wano kumpi wano wendi Buvuma nawe jangu Kyagwe jangu Busiro bamuwange bano Buvuma Buvuma empaka z'Amasaza bazitongozza olwaleero kiki ekiddako eri Busiro mwetegese mutya? Ekisookera ddala abantu abambuuza nkozeeko nammwe ebbanga lyonna era nze ndi musanyufu okulaba event ng'ate ebaddewo twali tusuubira nti omwaka gwafa entega ya Busiro mukimanyi ffe twajja kugisitula kugizza waggulu era abantu bali aweya
effect mpaka zigenda kolaba kusambibwa era tiimu gyeri mu nkambi abatendesi tubalina olukiiko luliredde n'abantu atandise dda okugamba tiimu enoonya ssente yatandise dda mukimanyi bulungi nze ndiwo nga manager nze spearheadinga wabula tukola n'abantu abavujjirizi baleeta nange nenteekako kubimanyi bannamawulire tosobola kubalimba so Busiro eri set tuli ready nnyo. Kiki oyinza okusuubiza bannabusiro omwaka guno oluvannyuma lw'okuba nti omwaka oguwedde Busiro yalemererwa okuwangula ekikopo ku final? Kiki oyinza obbasuubiza? Ekisooka ku bimu ku byatuyita ku tiimu kulaba mutindo twagala tiimu ennungi. Kyensooka okusuubiza bannabusiro Busiro yeesinga tiimu erina quality players this season. In fact yeesinga best team. Nze ntuula mutoki yange abalala sinnabalaba naye nga nsuubira Busiro yeesinga. Kyensuubiza bannabusiro kiri kimu okusasula Busiro ng'essaza lyange nga origini yange kuba kutwalira kikopo era mbasuubiza tugenda kubatwalira ekikopo mu mbeera yonna. Ku luno tuzze ku level eya Buganda waggulu naye nga tuzze tuwagira tournament eno y'amasaza tuzze tugawagira nga tusinga kuwagira ku level eri eyaffe eya Bulemeezi ng'essaza kubanga nze muyima wa tiimu eyo ne General Salim Sale tuzze tuwagira essaza naye kaakati twasazeewo tuwagireko eno waggulu ng'ate bwe tuwagira ne wansi kubanga nga luli bwe twamala okutwala ekikopo abaana nali nabasuubiza ebirabo bingi nnyo buli omu namusuubiza emitwalo 5 n'ebirabo ebirala kati bwe tumala okuwangula nga mmaze obbibawa ne mbasuubiza emitwalo 5 amalala nga bazeeyo mu kampu kati bazeeyo mu kampu era essaawa yonna bagenda kuzifuna naye ate ne tulaba nti bwe tunaawagira ttiimu eri eyaffe n'eba y'amaanyi nnyo ng'eno tibitambudde bulungi era tetujja kunyumirwa ne tusalawo n'eno waggulu tubeeko engeri gye tuyambako nga bwe tuwagira ne ttiimu eri eyaffe wansi kuba tweteeseteese bulungi nnyo era nsuubira ekikopo tujja kukizaayo. Ng'omuyima wa ttiimu eyawangula omwaka oguwedde enteekateeka eri etya? Tulaba obudde buweddeyo empaka zituuse, enteekateeka eri eti? Enteekateeka weeri kuba nga tebalina kubeera nti baddayo bo basooka ne bantuukira ne bambuulira buli kintu kyonna kye beetaaga era ebimu bibatuuseeko ne bwe nva wano gyendaga okulaba nti ttiimu yaffe ejjanga yeeyo kuba twagala kuzza ekikopo. Abazanyi abalungi tubafunye okuva mu masaza amalala nga Buddu nga Kyaggwe abazanyi bangi tubafunye gye bali mu kampu yaffe kati kubeera nti tubayamba kubeera nti bafuna bye beetaaga beeteeketeeke bulungi tusobole okuzza ekikopo kirusa. Honorable, kino kya bbanga ki eky'okubuvujjirizi? Eky'obuvujjirizi guno omwaka ku level eno eya Buganda waggulu ku masaza tutandise guno omwaka era nsuubira nti tujja genda nakyo mu maaso Mukama bw'anaaba atukwatidde kusa. Ntandise meka? Tutandise n'obukadde 45. Kwesiga Sam lyenya lyange nze akulira ebyekikugu ku ttiimu y'essaza ery'Essese era Essese tukkiriza nti omwaka oguwedde ffe twalina okutwala ekikopo era buli muntu masaza 18 omupiira gwe twasamba yatukkiriza omukisa gwagaana buganyi naye era we twakoma sizoni ewedde fe tutandikidde omwaka guno abasambi baffe twabasigaza twayongeddemu bwongezi maanyi era nga ekyo kiraga nti we twakoma kwatafuna sizoni ewedde ku luno twongeddemu amaanyi okuwangula ekikopo era tweteese bulungi okuba nti ekikopo kisooka tukiwangula kubanga twayingira dda ekampu era tweteese bulungi okuba nti omwaka guno ettiimu yaffe neyanza nnyo tandika n'amanya amanya Andrew Sekito Mutuube manager w'essaza lya Bugerere era nga wenze mbuulira abawagizi abantu ba Buganda bonna nti newankubadde we are not certain mu kusooka nti amasaza ganaasambibwa olw'obulwadde bwa cutting across the globe naye luno olunaku mulindwa tulusanyukidde nnyo bannamyamizannyo bannamupiira bonna n'abagaliza Obuganda ebirungi mu mupiira nti officially emipiira gy'amazza gitongozeddwa n'essanyu okuba nti kitwanidde obudde bwonna kituuse olwaleero era nga tuli very optimistic nti ttiimu yaffe nga bwe nabagamba nze mbagamba nti essaza lya Bugerere yatandika preparations era we trace it back from early March when I was given responsibility to take over the season of Bugerere nti tuzze tukansa abazanyi tuzze tuteka technical team mwalabako wano abatendesa abamu betwayanjula etumane twawukana nga n'emasa teganatandika naye tuli very prepared technically, tactically, on pitch, off pitch, everything is set. Olunaku luno mulindo tubaye tulinze era nga nsuubiza bannabugerere bonna mwenna abagazi b'omupiira Bugerere mudde mukunge muwagire mubeere emabega ttiimu yammwe kuba omulundi guno ttiimu y'amaanyi tusuubira competing favorable. We have raised the standards
set new records, set new standards, raise the bar higher, and really prepared so well. And we are very optimistic we are going to compete favorably. Mukyala mukyo nti empya tekigenda kubanga ngayo mutegedde mumanyi nti we are released to play under strict regulations, operating procedures and distancing. So empiira gya guno mwaka tekigenda beera muwagizi ate tekigenda kubanga gigenda buli individual saza oba buli saza yona tugenda kukunganira fena amasaza gonna 18 ku ttendekero lya FUFA Technical Institute Enyenga mu saza lya Kyaggwe, era tusuubira nti tugenda kubanga mu group gye batutaddemu mpa essuubi abawagizi ababugerere abali ebugerere abali mu Kampala abali mu diaspora abali abantu wona nti sisuubiza busuubiza naye nina ambition and hope nti